ntandise wali ne mwana muwala omuyimbi Sheebah kalungi naye nno kaakati waliwo akatambi munnange akabadde ka trading ku mwana muwala omuyimbi Sheebah kalungi mbu kigambibwa mbu oyo yabadde munnange ate jjajja w'omwana ono munnange ate Sheebah gw'alina. You're going to be so little. Oh my God, thank you so much, Mr. Lwanga. Mu lubuto muganda wange gwe alaba Nutty yoge era nga kirabiddwako nga abadde bambi nga amuleetedde obugoye bw'omwana. Juga nti nno olumaze era Sheebah akatambi kano olumaze okukata ate wali Sheebah n'alaga nti nno alinnye okubeera nga ate ayolekera ate wali e Canada munnange era nga e Canada eno gy'agenda okuba nga azaalira. Eno e Canada gy'agenze munnange era nga bw'olaba awo abadde munnange ate wali ng'atuuse ku airport nga bali musiibula naye nga ate bwe kitambudde ku muyimbi Sheebah kalungi engeri gye mukyekinzako bwentyo. Kakati nina akatambi ate munnange ak'okubiri ke k'omwana muwala omuyimbi Rema Namakula nga munnange ate ali mugezaako okuyimba oluyimba. Omuyimbi Rema Namakula wali ne bbawe Hamza bekoze ebintu gwe bannange mwana muwala agezezzaako munnange okuyimbira bbawe Hamza oluyimba lwa Mesach Semakula era nga akekana akatambi kengenda okubeera nga ate munnange ate nga nkuwa naawe olabe nga bwe kibadde wali wonna. Kuba bufaananyi ndowooza ku lunaku olw'okumpasika. Baby tokoyeka sirikuchawa kuba mami sekyayika sagala balemete oyakola ekinyaso zigajiyajiya ekyana kyange sitakaddiwa nsigala kuyita baby face omulungi takaddiwa kinage